nzalwe kuyimusa oli wamanyi tukusiza masiya wangu tusanyuse okulaba ku channel yaffe nga bulijjo nkola video bbiri ab'Oluganda nabo baasaba tukoleyo ne video endala ey'Oluganda, so nkyaliwo maze okukola ey'Oluzungu ngenda kugikyusa ngize mu Luganda. Webale komawo ku channel yaffe no subscribing era obanga osazeewo tuwagira jjukira okukoona ku kadaako oberenga buli tuteekayo video ozifuna. Abantu bambuuza kansala abasomesa bakyalima, abakansala bakyalima, badirector bakyalima, kubanga tulaba mulabika temulina budde naye gwe kansala tulaba obudde bwo obulala oba tolye kola bya counseling oba mu video ndoza bwe budde bwolinayo obutono like togenda mu kulima. Nedda tulima sebo, tulina okugenda mu maaso nga tulima. Ebyobulimi bye bifudde ensi yaffe n'okubeeya ey'amaanyi n'okukula ng'egenda mu maaso, so tetusobola kwerabira bwerabizi ebyokulima. Era wootunula emabega n'olaba okuva 2020 we yatandika paka 2021 korona we yajja, ebyobulimi bibadde byeyongeddemuuko, emmere nyingi yeeyongera yaddenga omusolo tegukyajja kubanga gwali tegukyajja bulungi kubanga mu korona emmere yali nyingi naye ng'abantu tebakola ki, tebagitwala bweru kubanga akatale wali korona yali mungi nga buli wamu restrictions nyingi. Era ojjukira bulungi no akulira amagye we yasalawo okugabirira ku bantu babeera mu Kampala emmere, yabakubiriza n'abagamba nti mukole eki, temugirya yonna ebijanjaalo ebimu mu bisuuleko muki mu ttaka, wajja yitawo ebbanga nga bizadde era abaakikola baafunamu. So ebyokulima nkyagendera ddala mu maaso nabyo era Abannayuganda tetusobola kola ki, tetulina kubivaako ebyokulima. So sikyalima nnyo naye ngezaako laba nti nzijjamuuko ng'olw'omukaaga ne nkolaakolamu era ninayo ne mukwano gwange nyambayambako nkolerako lwakuba yazzeeyo ku ssomero kati ajja kubanga afunayo obudde olw'omukaaga najja nakola ki, nanyambako. Ennaku zino njagala nnyo ebyokulima nga bye bayita urban farming, nga obeera n'akataka katono n'obirimamu n'obiteeka mu bikonteina mu bipapula n'obeera awo nga oli mu kibuga eyo gy'obikolera, ne mu kyalo osobola obikolayo ne weefuula ali mu kibuga. Byenjagala ennyo ennaku zino kubanga bikuyamba n'obeera n'enva greens zibaawo buli ssaawa gweoyagalire ogenda bugenzi n'onoga wali we wateeka n'olyako. Nabikolako 2017 ne 2018 byayamba nnyo, enva zaaliwo eziri eza green ewaka buli ssaawa. Manyi nze njagala nnyo sukuma wiki gwe nali nsimba mu biveera awo ne muteeka ne muyiiranga amazzi nembanga obulamu bugenda mu maaso bulungi. Mukwano gwange nno abikola ebintu ebyo, bamuyita Morini, ali eyo Fort Poto, yawangula ne government grant kulwokola ebintu ebyo era ayamba n'Abannayuganda abalala okuyiga engeri gye basobola okukozesa obutaka bwabwe obutono.
ne bafuna ssente ne bakola project ezivaamu ssente abikolere ye Fort Portal. Ndowooza lumu tujja kola ki, tujja kwogerako oko naye tulabe engeri gye tukikwasaganyamu, ayogereko naffe ku channel yaffe, abantu bakole ki, abantu bayige, kubanga abantu balina obutaka butono abamu. Sobola oli eyo ng'oli musomesa ng'olowooza tolina kulima. Nedda, ensi yaffe eyimiddewo ku kulima. Osobola ofuna awooli yadde wopangisa kataka katini nnyo bwe kati n'okwata ebikebe n'olimamu n'olubeera ne sukuma week oba nakati obutungulu naye banga bikuyambako woyagalira okola ki, oba n'oteekawo n'obudagala awo, ekigaji, omujaja, kisubi, bantu babikola biba birungi nnyo. So saagala kuwulira nga oli musomesa ng'ogamba nze sikola kino, sirima, simanyi sikola ki. Urban farming eyo ejja kuyamba obeere nga obeera n'emmere eri awo ne greens n'ebintu by'oyagala. Osobola osimbayo ebikolo byo ebyakasooli nga 3 byokka ne bibeera awo, bwenga akataka olina katono n'oyiga engeri yo birabirira nokitwala maaso. So tewaba kikuziyiza kusigala ng'olima oba ng'okola agriculture oba okulundayo obukoko yadde butono awo wooli mu kibuga wooli oba ku nyumba yo gy'opangisa. Nkuzaamu amaanyi nti tewaba kulima nti kati gwe nga ofunye omulimu gwa kansala, nga ofunye omulimu gwa gundi, tojja funa budde tokikola, simanyi tokola kinedda. Sigala ng'okola ki, yadde ettaka ligenze, funewo kataka katini, teekamu awo obutungulu bwo, obunyaanya bwo, obeere nga awaka wabanga wooyagalira ekintu okituukako. N'okufunamu ssente singa ofuna akataka akasukkulumamuuko nga kenkana oba n'ennyumba nga omuzigo, akataka kenkana n'omuzigo n'oteekamu bikonteyina byo bingi ebya sukuma week, oba ogenda kujjangawo ssente ku weekend nga gwonoga ng'okola ki, ng'oguza abantu. So weebale kulaba vidiyo eno. Tuli wano tukola ki, tususubula kasooli. So ffe tususubula, abalala we basomba basheyaringa. Vidiyo endala zijja saawa yonna. Twagala kulaba nti tuddizibwamu amaanyi ate nga ne mental health yaffe bwegenda maaso obulungi, nga tetweraliikirira nnyo bintu bingi bye tusobola okukola. Naddala abavubuka tubeere nga tetunyooma mirimu, tugende mu maaso tukole. Wali omuvubuka gwe nayogerako naye lumu ne mugamba ekikutaasa kya mitwalo 30 ku 40, nekyoba okola genda ku site okole. Manyi toyagala kugenda ku site, naye ne mugamba genda ku site okoleyo emyezi ng'egyo 2 ekitono ennyo, ojja kuvaawo n'emitwalo nga 40. Nga bwe weerumye enjala bw'oli emiwogo gyo, emitwalo 40 ago ojja kukomawo nago, tugende tugakolemu ekintu kye twagala ekirungi, obulamu butandike okola ki, okutambula. So omuntu abeere nga yakulaba mu bukyafu naye wayitewo ebbanga nga gwa mu bukyafu waliyo katono oveeyo. Olaba nze nali nsiika chapati, nazisiikira ebbanga ddene, ng'oli wandaba agamba ono ali mu chapati talina kyakola ki. Naye kati saawa eno ndi ate mu birala, kati ndi mu counseling, ndaba nti mbuulira n'ekigambo. So ndi mwesiimu, saagala kuwulira muntu ng'agamba mbu anyooma ki omulimu, kubanga wooli wagenda kuyamba okulinnya eddaala eddala okuddawa ewalala. So gwe tolowooza mbu kyokola ekyo kigenda kulemesa, nedda, kikutwala butwazi mu maaso. Ate wooli awo olina ekiri munda ky'owulira ky'oyagala okukola ekituufu. So bino kati nze siri kwagala kola ki kususubula, manyi ndi mususubulako wano katono kasooli wanaggwa ne tumukongola, era tugenda kuba tudda ate mu birala. So sigenda kuba nti ndi kususubula kasooli buli lunaku. Weteekamu eyo endowooza ogenda kuba muwanguzi, ogenda genda mu maaso okyuse obulamu bwo, ove ku ddaala ddala odde kuliddako. So weebale, ndowooza njogedde nnyo, kankomaawo tujja kukwatagana weekend ejja mu vidiyo endala. Abooluganda ndowooza musinze leero, njogedde nnyo, abooluzungu soogedde nnyo. Kale